Atomaita attendance ndi vixini wa video. Ndi mwamutawana nnyo. Era omwana oyo namujja mwaka munda nkyakalina Shakira nkunoonya njagalo gye akantu. Atomanyize ndi filimu Star Brian. Sizanye filimu wowe. Era bananga abakyala saagala muddemu kunyiga ebya Shakira byakoma ne Shakira era munoonya. So nze nalaba Shakira bambi nga li disorganized. Fenna tumugamba twagala genda kubanga twali tukoledde Masaka. Nze nengezako becoming a calm. Abatimba ne balwawo era ne njogera ne Kasuku. Kasuku n'agamba y'obudde bwe bwasasuddwa bwaweddeko. Amoti n'agamba mpozi nga nzonyongedde y'ez'obuugi ne mugamba bugewugi twava dda nga tukola jango n'omwana at least bwana abamaliriza anaatukwasaganya eyo omu ku omu. Era Shakira we bali kunkwasaganya wankwasaganya mulungi nnyo era sikomplaininga naye kyengezaako okugamba Shakira yiga okukomunikatinga n'abantu bobo oyina abanno b'okolagana nabo ku bagiyita site ku location bobo oyina banno b'okolagana nabo ku location ku scene bawe nnyo omutima buli omu mubuulire ekiri oli mutuukeko omugambe omanyi ojja kumusonyiwamu katono owa kameramaani aluddeyo ono naye mugambe nsonyiwamu katono anti ekizibu ekiriwo atimba taliiwo naye gwe bw'obeera nga weesuuliddeyo eri nga tozze kubagira abantu banyiiga video shoot yali erina kugwa ssaawa musanvu n'ezaatuuka essaawa musanvu nga tewali kyatandise ne ngamba wayi nasazeewo okujja okuyamba omuwala nakkiriza kale ate kyanamwe bakyali bange bw'oba okkiriza okuyamba omuntu muyambire ddala era nze ne ngamba Moti Moti nze kankuwe sente ojje tukole kubanga bana abaana tuyina okubayambako ffenna nga bwe tuli mu industry so nze era Moti nenkwata mobile money ne mugamba nemuterako akasente Kasuku n'agamba naye naffe gola lwaki ffenna totukwasaganya ne mugamba Kasuku yegwe big boss ne mugamba atisti katugezeeko okukwasaganya naye nga kyensaba Shakira ne manager naddala gwe muyimbi kubanga abantu abasinga baagala gwe manager ayinza okubeera ngaera bw'omulaba naye gwe jangu oli mugambi bwe kiba kyetaagisa kufukamira fukamira omanye waliwo abantu abamu nga baagala kubeegayira nga bw'ofukamira n'agamba omwana ono kamuyambi twagenda okutuuka eyo ng'omukazi gwe yakwasaganya ebyokwambala ebimutabireese bami nendaba omuwala nga li disorganized ne ngamba oba mukwatebwa era kyokusaba ne ngamba kamukole buli kimu kyonna omwana adde engulu era bambi maama wa Shakira yansanyusa nnyo mamukya yang'ane bannange oba lwaki tontwalira omwana ono ne mugamba alhamdulillah nja kujja hajati. Hey, what do I love you?